Omulungi anegaseka kasera kano nkubuzako era nkwebaza jyotu sakenga lunze brando nkusaba gompia okusubscribinga walime kumisinga chinteka yo kuchaneno. Aha. Ntandise negule eliyennaku abayizi n'abasomesa osaka abazadde be Makerere kasera kano bakyakungu bagira omukyala amanyikiddwa nga babiri ya Petrina ono abadde n'emyaka 24 era nga abadde asobera wali Makerere omukyala oyo bambi yafudde ng'abuzayo wiiki emu yokka okubeera nga atikkirwa. Petrina abadde akola Computing and Information Sciences wali e Makerere era nga bwatyo mukama Katonda bwe yamututte omwoyo gwe Katonda agulamuze kisa. Eguli lino likakasiddwa Joseph Mbuga ono nga yakulira abayizi awe e Makerere era nga ye president wa abayizi mu bufunze. Nga wakati tenaku ntono nnyo bukyanga NTV esibula eyali omukozi wayo Frank Walusimbi munanga atino mulalamanyikiddwa nga Edwin Musime avuddeyo ku mukuto gwe ogwa Twitter nalaga obubaka obugenda okubeera nga te ayabulira TV eyo. TV abadde agiweerezaako program eyitibwa Property Show eyo munanga ebadde era ekolebwa kampani emanyikiddwa nga Olimedia egenda sigala ng'eweereza ng'efulumya program eyo era nga Edwin Musime engeri gy'abadde executive producer agenda sigala nga executive producer wabula nga tagenda kuddamu kuweereza program ng'omuntu. Program egenda kuba ate eweerezebwa omukulu amanyikiddwa nga Christopher K. Musime. Munanga Christopher K. Musime yagenda okubeera face empya mu program eyo. Munaffe tumwagaliza birungi byerere yonna gy'agenda okubanga atandika emirimu empya naye ng'agenda sigala nga ye producer wa program emanyikiddwa nga Property Show yadde nga si agenda okubanga agiweereza akaseera akagenda okujja maaso. Abantu 7 be bakakasiddwa okubeera nga bakwatiddwa poliisi y'ekibiri bwe badde ekola ebikwekweto mu mabbaala agazannya music oba gasuwagaleekanya emizindaalo mu bitundu by'e Busaabala. Kino nno kiddiridde abatuuze abawangalira mu kitundu ky'e Busaabala n'ekibiri okwemulugunya olw'abantu abo okubamalako emirembe naddala mu budde bw'ekiro nga babatigomya baleekanya emizindaalo bakola buli fujjo. Munnange poliisi kino kikakasiddwa omwami ASP owesigire okubeera nga esobodde okufunza abantu abo n'emizindaalo negikola ki negitwalibwa oba negibirako engeri gyegistoppingibwa okubeera nga gireekaana mu kitundu ekyo. Okuzimba si kubi n'okutandika bizinesi si kubi naye gwe muganda wange nkuba kyeyona gyoli okweyagalira mu sente zo okufunawo kwofunyeewo tukkiriziganye ebintu kati bitabuse nga tonaba kuddako Uganda bwe tubiraba ku social media awo bisingamuko okubeera ebikambwe ku ground wano abasinga bakugamba sosobola okukwatayo akasenteko n'otandika ka bizinensi gwe awadde ku kyeyo naye muganda nkankubuulire okwenyumiriza mu ka bizinensi aka akakini sooka weezimbireyo akayumba neweka bakalumu emu nze nsiiba nkyogera neweka bakalumu emu naye nga mw'ogenda okusinziira okugenda okutandika ka bizinensi ko ojja kuba n'emirembe naye gwe ali ku kyeyo bw'oba opulaninga kugenda kujja kupangisa nyumba sente z'ekyo eba nange entono mu myezi mukaaga okugenda kubuyabisa renti eno emyezi giduka nga wiiki naye oba oli mukayombako n'otuula bulungi oba ka bizinesi katambula katya oba katambula katya osobola okukazimba mpolampola kasita ofuna ekyokulya. Twegendereze bw'oba okyaliyo beerayo funayo akataka newe kaba kali wala bannange mbagamba newe kaba kali wala kagule teekamu akayombako naddala abantu abava eka nga mwava temuna kimuleseeyo ng'ogeze kupulaningira bulamu bwo. N'ekirala abantu abasinga kati okufuna musente z'ekyeyo be bantu kati abagenda okuyingira mu transport gano mazima transport bo bajja kuzifunamu oli bw'abeera ku kyeyo ng'abadde katugezekwa kati n'abakazi b'okugundi emmotoka n'avaawo n'apulaninga bulungi n'agula akamotoka ke omuntu oyo bw'atyo ne bw'ajja n'apangisa ng'alina emmotoka ye ng'asobola okugikozesa special oba alina emmotoka ye ng'asobola okugiyingizaamu takisi nga yenyininyini yagenda gyevugira tukkirize tugaane nze ku gulawundi kwendi
mbabulira mazina transport system omuntu katinga akirimu ngakitegera bulungi erimu sente obala sikuwa buli muntu nti akuvukire gwe nkuba kyeyo osobola okukola sente zo n'okuŋŋaanya oba owulira nga tonaakufuna zizimba naye ng'owulira kapolitiko kalina ng'ekyeyo kyo kikooye naye ng'omanyi okuvuga emmotoka ojja kukola no sente ezaddala kasita ofuna emmotoka yo nga nnamu bulungi ojja kukola ng'emazima